Minisita w'ebyenjigiriza y'amatendekero aga waggulu Dr. JC Muyingo okusomerera Trinity College Nabbingo gy'akiikiridde maama Janet Kataaha Museveni ku bijaguzo eby'emyaka 81 bukyanga litandikibwawo yaniiziddwa omukulu waalyo. Nasozi Machuletulwanga mutuuta obutereevu mu ofiisi gy'ateredde omukono mu kitabo ky'abagenyi. Bagenze butereevu okuggulawo ekizimbe gali kwoleka ng'omulungi abumba nga kyakusomeramu abayizi. Wano basimbyewo omuti ogw'ekijjukizo. Oluvannyuma emmisa etandise n'okusimba ennyiriri ng'ekulembeddwa omuvubuka gino w'essaza ekkulu erya Kampala, Omusinyori Charles Kasibante nga yambibwako bannaddiini abalala. Ebbanji lireeteddwa abayizi abadde yeeti ssentamu ez'omuliro ku mutwe n'omukulu w'essomero. Okubuulira Omusinyori yakwesigamizza ku lukulu lw'amasakalamentu n'akuutira abayizi 37 abafunye sakalamentu erya konfirimansiyo okulinywererako. And the best way to take care of this life, the gift of God to us, is by keeping and living by the commandments of God. Wakati mu misa byegatiddwako omuwandiisi w'enkalakkalira w'ebyenjigiriza Katira Malo. Oluvannyuma abayizi baweereddwa amasakalamentu nga Omusinyori bw'abasiiga omuzigo mbyenyi n'okubakuba akayi ku ttama bakubye ebiragaano okunywera ku ddiini yaabwe. Bafukamidde mu maaso ga maama Maliya ne basaba essaala okumwewongera. Omusinyori abambaza ssapuli. Omukulu w'essomero lino ayogeredde mu nnamutiko y'enkuba abadde afudde mba ng'asiimye maama Janet Museveni ne Pulezidenti Museveni okulongoosa omutindo gw'ebyenjigiriza mu ggwanga. Alaze okusoomoozebwa kwe basanga omuli okuba n'etterekero ly'ebitabo ebifunda ssaako ne Kereziya nga basabira wansi wa muti. Yera Malo asabye abazadde okunyigiza okuwandiisa abaana okufuna nnini n'asiima wa Trinity College olw'okusakala ekiramu empya mu nkola. Minisita Muyingo azzeemu okusaasira abafiiriddwa abaana baabwe mu njega ey'e Kasese, kyokka n'asaba ab'amasomero okujja enzigyaza ebyuma mu bisulo by'abayizi. From time to time, concerning ensuring the security of our learners, please take these directives very seriously. Mubaka wa mama asabye abasajja okomya okulekera abakyala obuvunaanyizibwa. This has left mothers to parent their children alone as men neglect their God-given role. Asimye Trinity College olw'okulikuumira ku mutindo n'asibira abaana bawala entanda. I commend this institution for establishing itself. Omukulu w'essomero akwasizza Minisita Muyingo ekitabo kye n'ekya maama Kataaha Museveni. Ku mukolo guno bawunze keeki, ekifaananyi ky'essomero n'ekizimbe ekiguddwawo. Peace Navuga yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.